Ebbaluwa yiino ey'olukale ey'ekikungu gyempandiikidde mikwano gyaffe Hajjati Adija Namyalo kw'ossa omukulu Frank Gashumba ku ssaawa zino 9:30 mu kiro kino ekikeesezza olwaleero nga 24 Ssebaaseka wa 2025. Ebbaluwa eno ngiwandiise nginaanisa ekitiibwa wabula sigibawandiikidde nga nsinziira ku ndowooza yammwe ey'ebyobufuzi gye mulina kuba nange oludda luno si mwennyimiridde mbabagira ebbaluwa. Wabula olw'okuba embeera ensindiikiriza mbabakira ekkalaamu etuuka ku bannaffe bangi mu nsi eno mwe tuyita ne tufuna okusoowagana ne twegalulira obusaale oluusi abatulaba ne bassaawo abiri batuleke twecce twemala akababba ng'ate oluusi ebitukyokya si bizibu kuvumula njagadde eri ampulira enfuukira ettawaaza. Nnyabo Hajjati Adija Namyalo nkulamusizzaako nnyabo n'ekiramuso eky'ekitiibwa nti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wabula njagadde nnyo naawe mwami Gashumba nkulamuseeko n'ekiramuso eky'ekitiibwa nti yeebazibwe nnyo Mukama waffe Yezu Kristo. Nze Maseruka the poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Okuwandiika ebbaluwa gye mwanzibidde ebirowoozo nga mbalaba mweyuza nsinzidde wano mu constituency y'Ebamunaanika mu disitulikiti ey'Eruweero gye nzannyira Ssekitulege ne mbuna akamwenyu. Newankubadde ne gw'ozadde akuba eŋŋoma n'ofuna ekisenso siguube gutyo ku luno era njagadde nsooke mbategeeze nti olw'okuba Ssekukkulu ze mwakalya zikirako kuzange ze naalabye ebbaluwa eno sigibawandiikidde kubawabula oba kubalabisa wabula njagadde enkolere ng'ettawaaza endoopa gye muli nga bwe nasuze mbalowooza. Ebbaluwa eno bwe muwuliramu ekinaabanyiiza tekivunaanyizibwa ku mannya g'abantu be nnyinza okujuliza, kivunaanyizibwa ku bibegabega byange mwene kagiwandiika nga Maseruka the poet. Nja kuba mulyaza amaanyi singa ntabye ya Ssebadduka nti nga sinnabeebaza mirimu gye mukolako eyo ejammwe ng'abantu n'eggwanga lyonna okutwalira awamu gye mwetuma obwetumi n'egyo egibatumibwa obutumibwa gye nsaba Katonda bw'alituusa ennamula ye abasse mu kifo ye mwennyini kyali basiimira. Ebbaluwa eno ngiwandiise njiwere by'omukwano wabula nkiddamu si yakubawa magezi kuba nina obukakafu nti mwansooka okulaba enjuba naye ŋŋambye engeri gye mwasalawo okufuuka ettawaaza mubeeko bye mumulisa mu buweereza bwammwe obwo n'abato abamu abakula balengerere ng'okwo lwaki sibaka olupapula n'endumansira bwino ne lundoopa gye muli nga bwe nasuze mbalowooza. Kimanyi mwebuuza munnaluweero ono bimukwatirako waata atuuke n'okweresa otulo omukyala amudaaze adde ku ffe atutolobeza ekkalaamu. Nze nno ntunuulidde omulembe gw'abata amabujja agatutumuka agakula geegomba okukolako ku mannya. Amannya ag'ensaaso ag'abali bayaahe ne banyiikira ekkalaamu mbu bakungule mu maaso naye ne bukyanga balaba ono oba oli asasulwa kutimba bantu bbula ku maaso abadde anyiikira ekkalaamu tayenjebuka n'alebeza ekisingo. Ye abaffe kigamba nnyo bannange nga tuzannya dduulu nti tusaanye okussa ekitiibwa mu ndagaano ze tukola ne bannaffe ezitaba mpandiike. Anti emmeeme tejuuba kigambo ekwogeza muno ky'atali erabira ate n'obusungu obutateese bukwanisa ebikunta by'omwana ebizeeyuse mu luggya nennyinimu n'omuswalizaamu. Kino kiyambako abayiseeyo okukenga ebifa mu nju nga ne bw'omumatiza otya nti temuli kukuuzi bajuliza bujwenge bwe balaba oyanise mu luggya. Nnyabo Hajjati Adija Namyalo nzikiriza nkwebaza okuba omu ku bakyala abavumu mu buweereza era mba nkulimbye singa mmenya abakyala 10 ab'ekyasa kino mu ggwanga mwe tusula abateemotyamotya nga baweereddwa obuvunaanyizibwa n'endekayo erinnya lyo. Kino kiyamba abawala emiti emito egikula okwekkiririzaamu nti nabo basobola okusitula eddoboozi ne babaako kye baggusa. Kale nsaba Katonda atubeere atuwenga okutabagana okw'ekizzaŋŋanda okuzibira ebyama byaffe oluusi kuba tomanyago okigambye kyakulowooleza okwefumiintiriza ani gwenkolaganye naye okuyamba omuntu nga tosuubidde musaala wabula empeera okuva ewa Mungu kuba abamu obwesigwa bwabula okulowooza ku biki ebinaddirira singa mpemukira gundi gwe teebereza singa yaaya akola ensobi naawe omwana akuujinga ekikopo kikyafu omwana olubosikako n'atema omulanga nyina akambuwala n'amusirisa nti kalegamire ggwe omwana aba akyanyiizira nga baddira yaaye yamugabula nti wabadde tolaba nti ekikopo mw'omuweeredde obuugi kikyamu si kye kituufu. Sebo mwami Frank Gashumba
nzikiriza nsooke neewoleyo eddakiika neeyambisa omukisa guno kuyozeeyoze okuwona okugwa mu masiga, okuwona okwejjulira n'okwebaka mu buliri obugulebe, n'ofuna kagasongola atokose eddigobe. Era nsaba Katonda olugendo lwammwe alutegulemu emikoosi. Njagadde okukwebaza ebimu ku bigambo byebyo ebizzaamu essuubi abo abakugoberera, ebigwa mu kkowe ly'obulamu bwaffe obwa bulijjo n'embeera zaffe mwe tuwangaalira, byensuubira nti birina bye bikwatako eyo. Wabula nsaba nnyo Katonda atubeere atulabiseeko ku nsi eri gye naloota, erimu okutabagana, okulumirirwa bannaffe, okussa ekitiibwa mu ndagaano ze tukola ne bannaffe naddala ezo ezitaba mpandiike, okulumirirwa ensi eno mwe tusula, okuwaŋŋana ekitiibwa, okujjukira abo abatulengera ng'abalala beefudde abatatulaba, okukuuma amannya gaffe bazzukulu baffe abaliddawo baganyumirwe, okusiima abo ababa batukoledde ebirungi, okulwananga entala amasajja Kibuye ne tumulekera bakyala, obutalombojjera muntu nnaku yaffe yonna kuba enkya gyakulangira, n'okufuba okukuuma amannya gaffe nga bw'obaako ekikutuuseeko waliwo abakuyirawo omubiri ne bakugaanira. Bakulu bange, mpulira ennaku okuwandiika bino nga muli mu mbeera ey'okwegalulira obusaale, kuba nnina okukkiriza mu nze nti mpaawo omukago guttibwa nga abantu si minywanyi. Singa gwali gutyo, singa nange ndi ku lusegera awo ajja ati oli mukumpaayo kamoome, kale nsuubira mumanyiganye nnyo okusinga ffe abawulira obuwulizi. Abooluganda mu ngeri eyo bibe bitabikoonaganemukko awo, naye temubiganya kuyatika. Kimanyi oluusi agalenzi ageerwanyalwanya mu lujja agaba oluusi gaagala nnyinimu agayita agatuuze, agagabulezi ssekkokkombu gakkakkana obusungu, naye wabaawo ebisukkuluma nga bigwanamu okuteesa, ng'abayisa abali ebbali bambi enjala beeruma gabongera busungu, nga geerangira okufuna ekifyo omutali luwayi. Newankubadde ebbaluwa eno ngiragiridde wamu ababiri, kangiweerezeeko ne bannaffe abafunye omukisa ne bagirozzaako mu ddoboozi. Abateeseganya ate bwe basowagana ne beegalulira obusaale, mu kifo ky'okutuula bakkaanye batabagane mu mukwano. Bakulu bange, wadde ebigambo byammwe nkyalinawo kamaala, nsaba munzikirize ebbaluwa yammwe eno ngikomekere wano, nga nfundikira n'ensonga eno enkulu nti nze gwe mmanyi ng'omuntu mulamu y'oyo alowooza ku banne abamwetoolodde aho, ŋŋamba abantu ba bulijjo eggwanga berikamamu akasente, tusaanye buli ekisalibwawo mu buvunaanyizibwa obuba butuweereddwa kibeere nga kibaganyula. Kituufu wabaawo okusoowagana okulabwako mu maaso, ng'olina okwerwanako okangule ku ddoboozi, naye okusinziira ku ntebe zammwe ze mwatuuzibwamu okuweereza, tuyinza okugamba nti tubaleke beetwale twabamanyiira, naye emiti emito egiriwo egigoberera egyali egombye okunyiikira gisobole okufuna obuweereza. Nvumirira abantu abalimirira bannaabwe babakyaye bakama baabwe, olwo oli bw'afiirwa omulimu enkya gukusula mitwetwe. Bakulu bange, ye nga nandyagadde mbawandiikire bingi, naye nkimanyi obuvunaanyizibwa bubawambye, nga bwe nteekateeka ebbaluwa ey'okubiri ngiweereza eyo, nsaba mwene esoose temunfuna mu bukyamu, bwe wabaawo kye njogedde ne kibasitula obusungu, mbeegayiridde temunenyanze, munenyeemu kkalaamu. Saba Katonda atubeere atuluŋŋamiza ensi yaffe, tufune okukkaanya n'okutabagana ng'ate kwa mukwano, tujjukirenga bannaffe ng'ennaku ebagaaya, na buli eyali atuyambyeko ebimuli tumugabanyize ng'akyatemya ku liiso. Katonda ataase eggwanga lyaffe ebirisoomooza ebisufu, tulyeyagaliremu bulungi awatali kutegana. Nze Maseruka the Poet.